Chaotic Entertainment. Chogamba tumanyi chenkwagaza. Tochimanyi tino ndi musajja mufumbo. Kati mukyala wange bwamanyi ati nno nyingidde wano. Agenda kunda pa muchi. Agenda kuntwalira mu kitiiki. Kakati bw'oba otandise ebya mukyala wange era bumenyi bw'amateeka, togenda kukola bw'oti mpa ssente. Ssente? Ezaaki? Gwe mpa buwi ssente, tombuuza zaaki mpa ssente. Naye osaaga n'okusaaga. Nze nkwate bukwasi ssente zikuwe mbola okuba obadde onneetaaga. Ssente z'omusaba zaabukozibwa. Gwe mpa ssente, mpa ssente. Nze saagala bigambo by'osaagala kunnyinnyonnyola, saagala njagala kintu kimu ssente, gwe mpa ssente. Sizirina, sizirina. Anti kakati bw'otampa ssente kabugube, ngenda kukuba enduulu. By'oli bye weetaaga sibisobola. Kabugube! Mpa ssente! Nina bwe bajja kuwulira. Anti kakati ngenda kuleekaana. Ngenda kukuba enduulu, bajje wano eno mbagambe nti obadde onkwata. Oba si kyo nti onkozesezza n'ogaana okunsasula, mpa ssente. Ssente zaaki z'onsaba? Tonkwatako! Tonkwatako! Kiki? Mpa ssente anti! Nja kuswaza! Kagugube! Mpa ssente! Tete kiki onjagaza? Kiki enkwagaza? Nkuba obufumbo nga bwe wawasa ng'era gwe bw'olina omukazi yannamanya yanyanya mpa ssente mpa ssente ate otudde n'akugulu kwange zino tezimala zino ssente tezimala. Sente tezimala! Oyagala njogere nnyo tezimala. Teddy, nkwegayiridde. Saagala osumbuwe, saagala ondeetere buzibu. Bw'oba obuliro oyagala sente, twala sente ezo. Zino nzito tezisigaanye. Naye genda ng'okimanyi nkubanja. Tomanje, omanje. Omanje ompoze. Kiki ompoze? Kabugube nkubanja. Yes, Teddy. Oli otya? Ndi bulungi. Ugamba otya sisi? Ndi bulungi, ng'onsulidde omwoyo. Mbadde eyo. Omwoyo ng'aka ngendere ku mwana wa maama. Nzijukira nga mawolu. Ate mawolu kyoga bameka bempiseeko okujja ewo. Nga ndi eno. Ugamba otya? Sigamba bwavu bwe bunnuma. Oli mwavu. Oba obulwadde nabwo obwo tebuwona. Bisawa ndi mwavu, ndi mwavu. Ekubira essimu oli mwavu. Nja okulaba oli mwavu. Bo tebuwona kyovaolaba. Nagamba nkukolera omulimu, nkufulira omulimu. Era bye ebigere bino kye kindese ewuwo. Nakoledde restaurant. Mpya tukuna akagijjako engalo. Njagala obeere manager wali. Ove mu bino. Biswaza famire yaffe okimanyi ya kitiibwa. Njagala obiveemu. Ogende mu restaurant. Ng'oli wali otudde wali nga manager bino obite. Kakati Ssemakula nze onsesa. Nze omukazi namanyiira okwetuulira awo. Ne neesibira awo. Emisana emba njagadde ne neebakamuko.
wembanja gade nenkola yo kusente then inechiro webutu kane ngenda nenkola emirimu jana kati yagalanza kuntuzaa ku restaurant cho ndaniko kuvugiranga emere ndeka sigambe kuvuga mere oli manager wa hotel oli manager omulimu go kulaba lede swani zifulumye meka chai meka tukoze meka tusasanyiza meka gwe mulimu go ngoli wali akubato lowoza bulowoza nenzo okutuula ku restaurant nyombo ndi manager kubanga nga budde ate nkugabula ndi yi obanga mpadde ekitebe ekikulu Abidio bobi vudemo bazze ku duty ndala. Ani akulimba. Awo nsobola funira obuli muntu yenna enna gwenjagala. Tewaiso akunneba. Olwekyo mva. Habula banna. Katoya gara nkukolera eki banna. Mpa bwi cent. A cent era nataddemu. Muli nataddemu tibampa dempe restaurant. Ambe nkalu. Ambe nkalu. Cent bazikola bwibatyo. Kati awo tuyagala kunya. Chovola obadde ngo okolo zifuna nero kyaka abasente tolina. So kino oba ogenda kuba nsulo buli nnaku ereeta. Sweta nsebo. Lungi. Teddy gyebaleko. Kale naye gyebaleko. Ninako. Abeera wano. Kiki otegeeza nti abeera wano eno simanya kakubi. Oyo mumanyi. Kyalo gye mbeera erisinga we gyabeera. Mbadde manyi kakubi. Era yankuba dda. Nengenda ne wasinga waako nga njagala kukawasa oba akaana oba akafuuyira mindi oba bakakola ki. Okabeera n'omuyayi waako n'ontandi. Kafumba. Naye kakati omuntu bw'ati akubirawo. Omanyi kye bayita okwagala. Mutima gwe gwagala. Mutima gwe gwagala. Kati omutima gwonna gwonna. Guli eri mwana oyo ntongo. Naye gwe oluusi tosobola kwerekererezaako ku nkejje n'ofunako ku mputa ekintu ekitegeerekeka. Bada. Tuyingire. Wichaman. Sebu. Mukulikeyo mukufiirwa. Kale twavuddeyo. Naye tebibadde byangu. Ibambi bitalo nnyo. Sikulaba. Nali sifirwako muntu w'amaanyi ng'oyo. Bulamu bwange bwonna. Mama kintu kikulu nnyo. Tazikawo. Oganura bwa nti yanga nkunsi obanga asigadde weka n'ogamba nkoze ntya. Era nga simanyanga ko nti abafiro bazadde baabo mbeera gye bayisibwamu. Nze era kuba laba wano sinaterera ndi awo nti n'obungu bwange tebunaba kudangulu. Kitegeera ki amaani? Banna. Nisakula mukuziika. Obuzika munnaaye nategeera leeti. Era nagenda okujja wano eno emmotoka zitulesera otuleka bambi naye nali sinza kutakuzikira ku kiyaba nawe ekyo okimanyi naye okuziika tebakunenyeza muntu kituufu kubanga kuziika kugwa bubi kugwa bubi muntu osobola okuba nti ne bamubikira naye ng'alina ebizibu bye ng'omuntu oba naye ng'alina ebimutwalaganya ne ssente talina era zisobola kunenya muntu nti tewanziikira era onenya omuntu nti yakuziikirako kikyamu Ogamba nti gundi teyanziikirako nange sirimuziikirako ekyo kiba kikyamu nnyo okuba tumanyi olusi mbeera gyomusanze mbeera gye yalimu gundi kagugube ne ntambi baliwa kagugube tubaddeko naye wanaero kumakya nga omanyi ebintu bya kagugube naye naleka wano nga bayina sizaala wawe mulwadde nga naye mulwadde nnyo neŋŋamba bali mu mbeera bagenda wa sizaala waabwe oba ntambi oyo badde mwetaaga nono kagugube si kikulu nnyo kuba ntambi oli tuyina ekitugatta emirimu kati emirimu gyetukola n'entambi gyatugatta ate entambi musajja mukozi mulungi ono kagugube sinakolako naye sinamanya mbeeraze oba akola atya oba ali mu mbeera ki simanyi nina ekyemaani lwaki omulimu ogutugumpa soka siwatula mu kifo kya ntambi nze nsobola kona okubeerawo nange emirimu egyo lwaki tonneesiga n'ompa anti ali kutaddewo naye tonagiyiga kati nakwatagana n'entambi n'amala okusomesa emirimu eri gikola ki gigitambulamu n'oyiga naawe n'otandika okukola tosigamba nti taliwo ate gwotagende mu firudi okolebyanjawulo gini emirimu gyetulimu essaawa eno gya ssente si bino ebyabuloka okubuukira obuukizi omuntu nti nkutwala ku nyumba eno biki naye bino byampapula kuwandiika biki birimu n'okusiba nze nkusiba ku ssente zange nga zikoze ki zikyankalanye nkusiba kati olina okwatagana entambi nemumala okukola ki
Namara kusomesa. Okitegeera bulungi. Nyeshira kyembale kikubuziza. Sibala tali kuki. Eto muyenze kasajja ako chairman nawe. Kasajja okanda makulu kimulunkulu. Kagira le kamera biwa watiro weka tinoloza ndika kitalo nnyo. Mukuzimba afuna muji. Zisimaye cha musajju yoba yabachi. Kacha azimba ako chairman. Katikati yako bekati bangu bekati chairman. Okachi kwemunyisa. Tagula yoku sati impya, tagula yoku tai impya, tagula yoku agenda bidamu wali. Bwana bikadiye. Bikadiye. Ngo musajju nze simutegera mbera yi. Cho jokola chiri chimu. Gwe ntambi bwana aba akomiye umukwatagane. Chairman. Naye nawe omutimo ochukire dala. Omulimu kubenga okutwalanga mulimu. Mutima kuchukire dala. Nze buchanda vawali chairman. Nachukira dala kati. Wachukira dala. Nachukira chukira dala. Why? Wanji. Mtu wafuna sentro utegirati nengo yezi mnyumira. Nyo. Na isi maicho suro kumira hama koti. Na yate iwibiriki. Kwaanga. Mtu mulawe nga wakolachi. Nga wali. Wali sawa. Wali nga uyambala na sima yinti. Suro kumbano ufana na kuboji. Wakati wana kafume chindisi. Siku tegira. Kacho kuntegira kuchanze kafuma. Kwaanga. Banga litwala gana. Itangote. Kulinda mu office sikulaba kulinda sikulaba emyezi jetu rudde sikulaba linda abangu akibanga liwedde ogali yangu tumanyi nti endagantu ajukola nti buli mwezo inokomya osende twajisomamu nenda jukusomero jukira ane dance jukite awumanyi nange mbadde njagala nnyo kulwa nti ndeta sente nenda kuzina emyezi gino ejimpise iseko wabadde bizibwe badde binzinga zinga ko ngabi mfunziza neka nange mbifunziza ngenda mbizinga zingako era ndoza kati tugenda kubala gene emyezi jo naje mbadde sileta tujigatte rumu njikuwe rumu nkuwe nejo maso kwali na sente zensubirawo wana kavuma ebintu bya byokwewola sente temuli mu bizibu sente bubangoze woze uboyo nokuzidiza mu buddu umwaragana okwewola ne bobo fiidwa mukazi wo ne bobo fiidwa mwana ne bobanga ogenda kumuzika kuulu lunaku sente boyo nokola ki okuzireta eno ndi maziganga ndeta sente webale kagamba okwewola kubanga kweko kwesiba mugwambulako simanyi nenga liteka la sente mtu za wakoze ki obawe simideta zaba yeweze boyinzo chitwala bwotyo nenga age mateka fetu tamula kumateka ga sente wegali kubanga abantu butwandikire sewo omwaganya obukoleka omwaganya nti omuntu obera ngo limbuzibwo bwenkana wa olirokomya osende abantu bali yambisizo omwaganya ogu nti nafiridwa buli kasera bande bade bafirwa bande bade bafirwa sente nzita kola ki nzita komera omubudde ne nebo bo firidwa kube ngo likuchitanda ebamba aba kubanyo boyino zileta sente nebo bango likuchitanda ngo liko oxygen sente ko runaku sibazi ino okuta ufa ko oxygen no zileta obo ino okusasula na ye singoro mu mtu uliriza ako na fuko baka ti kugambe sente nzimanyi kisoka sizegani manyi tini no okusasula neka chobuzibu sibubu nangali nina kachukuka tomundi ndete nawe ngabo umimanyi ebiezo baka kati mfuna tuuse tagala tagala mungi chitufu etagala na ye okwe watakumanyi ebi akutagala wachiri atoba obako nechindu chila chotunda obano funa joze ola fike noleti no tokalachi lotusasura ekirunji yenkole eriwo kusendeza okweola kisina senguka kye kirunji uchiwendiwa ekirala kinye bintu byena kusingira byonna ochali bosi sichali kimu chenera bila nandi kusigide na kine chana kyange kintu kichufu nacho ne chiwayo ngomusi aa umuntu tubangoza ngamusingo twa twagala bikalu Ngera nera no musungu kuwampa gumala nobatangira ko chintu chitala naye lwa kubandi no sente tokola chi tuzileta nemba nenjagala ogambi bizibogenda obizingazinga ko sente ogenda kuzileta ozileta di kitsingo bukuru lwa kubizi lwa kusatu runa kuchi nzo nunga kakase duwa kachika kanchika kasiza lwa kubiri lwa kusatu yazileta mwami kavuma bera mulambu kufu sarawu runa kuru Salaw Rakubi, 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 Rakusatu. So long was Abus Rakusatu. Rosa Zeusikuka Jagara
oyogere ekyo kyowulira nti no kyenjogedde kyekyo kyekyo lwakusatu lwakusatu mbadde nsaba tubeere bantu bakulu kulinda okunnimba ate lwakinkuli kubanga bona nnimba nja kukoma wano ngakyusiza kkala kaato kyusa kkala mubulaako nyumiramu nnyo kale kakati bandabire kulinza